ngamba sida muletera mmere ku mulimu wakolera wadde nga kumpi twasunza disizo abami n'abakyala b'omukatwa wamasi kya buvunanzi wamwa batandise n'okuyita mama we bakuli nedda Divorce, wawa li ready tuwe kubantua wama bachara. Anitendoza chafu na njizibwa. Oya ambadwa musikati muwambu mulala. Divorce yogane basa java nangi bajia kuunte. Gero musikati muwambu mulala. Otu ya nye. Wagala kula kubwa nanga tuliku mirimu. Divorce. Za, nesaimo. Butere kubibi esere faina. Yafe umurunji wa sote atulaba unakuruwa lero. Unakuruwa kubiri ya. Wiki tujitwajitani sekati tujitamza mpola mpola na kuzomeza zili 3 mwezi wa Oktoba sigeza nto mwaka tugenda tumaliza mpola mpola wow wanawansi zide ndi mukatale akabera wano katwe mukisa wano nasembo kujao ngabatundira onse ne nemangambe nti kumachabera wa katale mpaka sawa nga 5 sigeza nti gwagalo kujosubula wano bangambe nada kulwo mukaga kabera bize nyo toina woisa chigere nebyo ngatubivuddeko ensonga genda maso nadala kumla magolo kunako olwalero tubiddele mukama ntubuuza lwaki enaku zina abaami tebakyakiriza bakyala bwabwe naddala nga abakolera kumpi mule teba kukyemisana nagamba akolera wali kubika mutwale kukyenkya obubuzi bubuvudde ku ki abaami lwaki temukyakiriza bakyala bamwe okujja kubaleetera kukyenkya obanga azze okulabako ku mulimu kebereraku buzibu bwavaawo ataate owasuza otya oli bulungi terefayina kwoli amanya gaffe taata kayihura Wewao, ensonga agenda maso, tuli ku nsonga, nazi kunonga abakyala wonga kungokolera wano, katugamba kolera wano katwe. Nenga kolera wali busukka kubagamba, mumwe kamutwali ku kyemisa nali yeko. Ngulisa kuleta ku kyemisa no lyako. Nina kuzote mchakiza abakyala kujja, we mukolera buzibu bwava kuki. Nzenga wenda ba. Nzenganze muntegere yange. Nzemba sagala je we nkolera kubamba sagala ategere mize jange je nkolera ku mulimu. Mubayo ne mize ku mirimu. Mize ngachi. Nzo kubera ne kademu ko yagala atenga to yagala muchala wa kalabi. Tokiza muchala okuleta kuchamisa nawo bachencha. Mba sagala je. Lwaki? Ensonga njiko wadde. Kato oloza bino bideka wa obufumbo bwa fingo gamba nti muchala wangitaina kujja ku mulimu je nkolera oba kundetera kuchemisa na oba kunda bako. Emize mwina mingi. Omukulu tata. Wasuzo otia. Oliburu unji. Omukulu olio muhuri deye. Baku isani. Chitio barosi. Chitio barosi. Wano mkatale baku itani. Erage manyaga hangi seba. Baros. Yes seba. Ntigende wali wa baros. Okula mwini mchi mkatale. Mvuga tukutuku. Tukutuku. Tutu wala bichibini. Tutu wala bichibini. Tubyo na nema itinewebao erinji. Tuveye. Wae kusonga erigenda maso. Onako uruarero. Nazi kunonga bachalo jana akulita kuchemisana kuchencha bobango okoliranga wano nga musula wali kumpi pinaga kamtwale kuchemisana obuzibuvudde kuchi nakuzira mchakiriza bachala de kujja umukolera abachala abo baina kachapizo kanji atuka na wano ngalabo eyakuwadde chencha nabuza lwacho ne ruli yakuwe chemisha kakati naletwa ewaka oyinza okuddayo ngo ina stress zo oyine bizibu byo sente zakubuzedda nemmere jakuwadde ne kulema Naga pozi wali de koli akuletere chencha emere wa mama yata kati ate ya fono jiri ya mama oli yakuwadde dda yakugabudde dda kati nola banga fonte twagala bachala bakoleje baje ato rusi bala ba emere wano chefa twagala bachala kutuletera wano wano batuola no tuola kino kyo ngovule kuchokubawola godo to anti kino chisavinga ku sente omutwale gwandide chemisa no mchana gamba wale so mutwale waka kankuletereke chemisa na Kumutwalo. Zozori de chemisana no savinga. Kumutwalo. Techisoboka mutwalo tegusobola kuvulya ko chemisana na chagulewa. So ngamba kali nga bobongo kuzemere waka. Oyina gamba nti wogenda kulya mere lunch ya mutwalo. De kaunchi mutwali laleme kuono na sente. Aleme ku jitabala transport gwate kama ku jawano kunde tera mere. Ati musula wali ku kanya sura wali. Katugenda nti asula wali nga kukaguje. Za waka zibaza mama wabana na abana. Nange jenzi zokukola. Nze manyo basibye obasuze zirizi babibyo. Mukiriza baje ku mirimu. Tebajira ddala. Baleeta obutawangu kaabo. Bwetukyala ko ku mulimu gyakola. Sisobola na kukyala yo kubanga. Mbamala biseera mbanga awalana bali emagombe. Omukulu soko kwate wano baba. Wamagwe sebo. Ensonga eno girowooza ko ki? Bo olowooza omukyala yandi baddajja ko nimba mbera kumpimpi najja nakuta kuchemisana oba kuchenja bana akola bakuna kebera ko.
Amanya bampita Silver ge manya gange. Nze ndowooze sijina akobuzibu bo omukyala bwandeetera ku kyokulya ate kireeta bulesi ssanyu nakwatagana waka. Oyawukanyeko ku bali. Ekyo kikyamu nnyo gamba nti omukyala takuleetera. Kuba aba akuleetedde osevingako ekyokubiri. Mba mukuma n'omukwano ogwo munaaba akulabyeko naawe n'omulabako. Era ekyo sikirina akobuzibu. Era mama w'abaana bwe bajja oli leeta n'eriire. Bwabajaali olina kwogambye bwabajaali. Bwabajaali nga tata alina byakola. Onona alina kyakuwakanya obadde owakanya ki ssebo? Ssebo obuzibu oyo bwati yayogera mama w'abaana bwe bwanaamuleetera emmere wiiki eno. Wiiki ejja tajja nasobola gimuleetera. Lwaki? Obutabanguko wano wennyini mu process y'okumuleeteranga emmere bw'ataagimuleetere oba bw'anaamuleetera emmere n'asanga wano wetubeera mu bakyala okusingira ddala bw'anaasangawo omuwala ng'oli n'amusanga wano naluli n'asangawo era oyo yennyini bw'anaddayo ewaka ebinaabaawo biba wakati waabwe babiri naye ayinza obutakikola kumala mwezi mulamba. Omukyala w'omwekakasa tayinza kukola ebyo byonna ng'olwo otandise okuba nti gwe akuleetera akamero sikatijjaako. Sikatijjo kubanga kati ekyo obufumbo bulinga gundi bulinga mbeera ya budde oyo kyagambako tuyinza okubanga tetukwataganya naye tuba tukwatagana nga lwaki takamuleetera enkwatagana bulungi alina okujja nakebera nako nti okolaki akuyita atya ewaka erinnya lyampita erinnya lyampita nga nze ampita hanikadde mumpolampola ampita hani nakugamba atya hani mbadde njakulabakombadde njaga kuleeta ku kyenkya kiri wano kyayidde dda konze yangu ya mwana watu enjala yannumye n'omuyita otya nze muyita darling n'omugamba darling nange ndi redi ekyenkyakiyes kyobola ani wenva wano nzirayo wakanga nesunga wesu nzikusanga mwana wattu mwana ttu migaso ki gy'ofuna ng'akireesa ekyenkya somesa bana abalala nsevingako kireeta okusevinga n'okuma omukwano okiwulira n'okulya ekyo ekituufu kino kikuma omukwano kyegongera gusattulula mwe mukirabanga okukuma omukwano naye ku bakazi ba leero tasobola kukivuga n'akimalako mwaka we ensonga zo ssatu lwaki kisatulula omukwano ekisoka kya byonna ajja kugamba kati ondekedde ebiri oba mutwalo ate naawe kweyagala olye okitegedde n'abaana nina abaana bana omulekedde emitwalo ebiri ate naawe oyagala olye okwo ensonga emu ekyokulala wano wennyini okumayanga kisatulula busatuluzi maka wano wennyini mukuleetera emmere ne mukuddayo atandika ofuna abamugamba nti oyo nogoleetera emmere bwogireetawo abalala be bagirya agiterekera bakazi be okitegeera mbugwe togirya nti gwe togirya ogirekera bakazi bo ate ekirala agenda naleeta emmere nga gwe sijja obadde oyagala oluusi abeerawo n'alinda n'azaayo ebintu ati labayo agenda naleeta emmere omanye abakyala bawaka bo baagala nnyo okutereka wamuwadde ssente zakufumba mmere n'agenda afumbafumba obutoketoke naye wamu ebinyeebwa bw'okkiriziganya nekyomukyala okuleetera emmere ku mulimu wamma n'ajja nakeberako ekintu ekisikiriza nakyo bulungi sikiriziganya nakyo bulungi tesobola kumpa mirembe olw'ensonga omukyala bw'aba ndeetedde emmere tasobola kuma kuweza atist wiiki ng'agireeta aa lwaki ekintu ekyo kikolebwa abantu nga mwakaagalana ng'omukwano gukyali muto gutijja butijji gubuguma naye ekinyo bwanga agisombye ekinene nnyo agisombye ennaku wiiki emu lwekyeyokubiri nga bivaako sikikiriziganya nakyo somesa bano wamagwa abatakiriziganya nakyo basomese kagambo kamukoyinza obbagamba obuzibu balina balina okutegeera nti obufumbo obulinga mbeera ya budde wembanga mukwataganye akaseera ava erinnya kyanekkakigeza nti mulina okutekiri naye ate bwekka tekitegeeza nti mwetingane okiwulira era mugumingiza nenkya ate ne rukya ng'ate nga dolulungi oli waddembe okuleetera emmere w'okolera yes ekyo tekirinaako mutawaana yadde n'ekimu n'akamu yadde yadde tokiriziganya nakyo nze sobola kukiriziganya sikiriziganya nakyo eyaffe bwetambuddeonakoleekamtwece program simulula saimo kankuddiza akazindaalo ne mwana malafi mbere bulungi tugala onako olwenkya wangala ai masomoji ndako n'omukazi akuleetera emmere mu ofiisi waliwo aba assignment y'okudda ewaka tulya mmere ye n'ogendera awo ngakolaki kale ngaokolera ku masimu simulula twece tuwe endowooza yo